era nga bulijjo nyongedde okubeera nga mbalamusa magamba nti mujje baliko gyonna gye mutuusaako engalo era nga bulijjo bwe tubeerawo ne tunyumya ebigambo byaffe nowala omukkirize tubeereko ebyamagezi bwe tunyumya kubanga manyi si byangu naye nja kwongera obagamba nti twongere okubeera nga tufuba nga tubaako wetutuuka. Neebaza buli kinoomu alina kyatuusizaako engalo, alina kyakoze olunaku olwaleero. Manyi biyinza okuba nga si birungi ffenna gye tuli, naye nze nkiipinga nga mbagamba nti bane keep on trying, do your best okulaba nti oyimirizaawo obulamu kubanga byonna si byangu. Tugezaako bugeza, Mukama yina asalawo kiki ekinaba kiddako. Naye olwaleero ekindeese mu maaso gammwe okubaako wetwogera nga bwe nabagamba nti nze naawe bwe tunaagatta emitwe, bwe tunaagatta ebirowoozo, bwe tunaagatta amaanyi n'ebikolwa, nsuubira wanjo tulina okubeera nga tutuuka. Nyongera okubagamba nti kyekiseera okubeera nga tuvaayo ffenna awamu, okubeera nga tukolera wamu, nga tulwanira wamu, okulaba nga tubaako ensi yaffe bwe tugikkusa. Nabagamba nti tuyinza okuba tetulina nnyo bwogerero, tuyinza okuba tetulina nnyo maanyi ge tuyinza kulaga eri abo nti naffe tuli b'amaanyi, naye ebiseera ebisinga ebirowoozo byowa enne wuwe gy'osobola okubeera nga oparticipatingamu okulaba nti mutuuka ku kintu ekirala kyamaanyi nnyo, kitono nnyo kyosobola okubeera nga okola nawe nogamba nti at least as me I have done my part, kati kandabe biki ebikolaki ebiddako. Akaseera kano nke tulimu nti tukola nga bwe tusobola okubeera nga tuyimirizaawo obulamu bwaffe, naye nze era nze mbagamba nti omuntu yenna oba ensi okuyimirirawo oba abantu okubeerako bulungi, it depends what kind of leadership you have in your country. Ensi zikulaakulanye, ensi ziri bulungi, not because abantu baayo bakozi nnyo, but because leadership gye balina ebawa room oba ebawa space of operating to do what they want. Okay? So, but when you compare ku nsi yaffe Uganda, okitulina n'olaba nti many people they are trying their best, but even the system of leadership tebakkiriza kubeera nga bakolaki nga babeerako we batuuka. Okola nnyo olabe nti obulamu bwo obuyimirizaawo, but at the end of the day the big people oluusi balemesa abantu babajjako emisolo eminene balyako enguzi, kugamba n'omuntu yandibadde atandikawo akantu kakatono n'alebaza nnyo abantu b'ekyaddondo buli kimu kye musobodde okubeera nga mukola okulaba nti mwasobola okulonda Bobi Wine Robert Kyagulanyi okumweteekamu obwesige ne mugamba nti genda otukiikirira muki mu parliament, because katukyuseeko tulabe bwe tuteekayo ku bantu abalina omutima gw'ekibuga. Manyiza ebiseera ebisinga ngamba nnyo era nze nnyumirwa nnyo abantu abayise mu mbeera yonna, omuntu ayise azenga kugamba akola transformation mu bulamu bwe, akyusa obulamu bwe step by step. Nze ngamba ebiseera ebisinga abantu abo babeera ne that spirit okubeera nga alumirirwa abantu bwajaba, because now if you talk about ghetto, Bobi Wine knows what they call ghetto. If you talk about poverty, he knows what they call poverty. If you talk about money, he knows what they call money. If you talk about respect, he knows what they call respect. So kati abantu ngabo, that is the category of leadership we need. Okulaba nti they can understand embeera y'abantu yonna gye bakolaki gye bayiseemu. To me myself, manyi mwalonda omuntu asobolera ddala okubatuusa mu kifo we musinga okukyaga, omusinga okwetaaga. Secondly, mu nsi ezikulaakulanye zilonda abantu abayina what we call settled family eteredde. Era ebiseera ebisinga mwanga mbadde mu following ebyokulonda bya USA, ebiseera ebisinga baddayo omuntu wajja okwesimbawo ne balaba family ye eyimiridde etya.
your family must be stable. Eteeka okubeera ng'emovinga, kubanga if you cannot manage your family, how are you going to manage the entire Uganda? How are you going to manage the entire constituency? How are you going to manage the entire district? How are you going to manage your village if you cannot if you cannot manage to control your family? So when they consider that, balaba obusobozi bw'omuntu either asobola okufuga asobola okukulembera abantu oba nedda. Because if you cannot lead your family, if you cannot manage your family, if you cannot do anything for your family, what are you going to do for the entire community? So to me, again I'm saying, Bobi Wine was the right person okubeera ng'aleetebwa mu parliament, because when you compare all the things yenjogedde kiraga nti he is qualified, amaka gali stable, yasoma, buli kimu akiyiseemu, he knows kiki kyagenda okubeera ng'akola. So thank you so much for what you did. Ekyokusatu, njagala constituencies endala zonna and even the entire Uganda okubeera nga mulabira ku bantu b'e Kyadondo kiki kye baakoze. Omulamwa gwaffe olwaleero, we don't care about quality of someone, because they will say Bobi Wine Adam Yimbi, amuyaya abadde bwati, but people they do changing. Okay, abamu gye tugamba talina quality za leadership. What makes a good leadership? I have explained to them ebimu si binyonyodde, naye mmanyi muntu asaana okubeera nga abeerayo, era ekyo nkibeebaliza. Kati kumwe mwenna abasigadde entire Uganda, we can do something. Tusobola okukola abantu b'e Kyadondo kye baakoze okulaba nti we can transform Uganda weeri okugituusa awalala walungi. Yes, we do appreciate whatever Museveni has done for us, but it's time. Omuntu buli lw'okula ennyo ebirowoozo bye bigenda bikaddewa. And even him, he knows that. Kubanga one day bamu interviewing n'agamba omuntu kasita asukka emyaka 75 oba omuntu kasita reachinga is 70 obwongo bwe butandise okukyuka. Endowooza eba tekyali ndowooza nga ya muntu wa myaka 40. So ekyo kye tusaba nti nga bw'oyo, as you know, our Museveni, the president of Uganda, nga bw'okimanyi, let us bino bye mwagala okukyusa constitution mugijjeko mugijjeko age limit, mwagijjako term limit. What if mu myaka ejijja bwe tulifuna dictator? Kale let us say you are not a dictator. Naye what if mugjewo term limit, mugenda kujjawo age limit, bwe tulifuna dictator tugenda kumujja tutya mu bukulembeze? Bye bino ebintu byewalwaniriranga ebiseera ebisinga ng'oyagala okubeera nti Uganda ogifuula a democratic country, a country that allows people to do whatever they need, a country that allows people's voice to come out, a country that allows people their freedom of speech and to do whatever they need, a country that respects the constitution. So how many times are you going to change our constitution? And the problem is, you don't change this constitution because you want Uganda to benefit. Mugikyusa because of someone's benefits. Kati kye tusaba, ignore that, leave the age limit. Omuntu bwatuuka 70 ave mu office ya government agenda akola ebirala. We need advisors. Abantu munaleeta nga muvuddewo, you wait you people to die, mulyoke muleete ate abantu abalala. Kuba kati bw'ofa, who is going to advise the person azze mu kifo kyo? But what we are saying, when you reach that age, step out, sit aside, advise others. That mukole bwe muti ne bwe muti ne bwe muti. We don't need to change the constitution of Uganda. Let us live as it is. Let us live as it is. Then ekirala kye njagala okubagamba nti abavubuka olwaleero tulina
that opportunity of doing whatever we need or we can. Abantu b'ekyaddondo baatulazeeko nti bwe tuvaayo ne tulonda mu bujjuvu bwakyo nga bwe tulina, we can transform Uganda, we can change Uganda, ne tugifuula ekyamagero. Ffe tusinga the big population in Uganda. If we decide to do so, we can make it. Kubanga omukisa gw'okulonda weeguli. Let us. Bino bye tugamba nti nno omusajja Tebogo Museveni bw'avaako tewali muntu ayinza kudda. Ani abagamba? Why do people study? Who knows, I mean, who knew Museveni that he can make it as nga bw'akikoze? Buli muntu aba alina ne gyenvudde we. When people they sit and they explain their gyenvudde, you cannot believe it. Lero Pastor Bugembe bw'atuula n'akunnyonnyola wajabudde. Who knew that Pastor Bugembe asobola okufuuka kyali? Ani yali amanyi nti Museveni asobola okufuuka president wa Uganda bwe bakunyumiza life ye gye yava? Or even the people ababeetoolodde, ani yali amanyi nti you people you can be what you are today? So nze kye ndowooza, it's a matter of giving someone time okuproving nti asobola okubeera nekyakola. When I go to the side of the so-called opposition, mwe mututamye okubeera nga muyomba buli kaseera. It's not time okubeera nga muyomba as per now. The most important thing now kwe kulaba nti mu grooming omuntu agenda okujja okontestinga mu 2021. Mufune omuntu ali famous, someone who has supporters, okulaba nti you can fight obwanakyemalira obuli e Uganda olwaleero. It's time to build something. It's time to build someone asobola okubeera nga agenda tukiikirira okulaba nga at least we can change this system of today etemanyi nti omuntu wansi alina kye yeetaaga. Bino bimulimu ebyokukayana, it's no sense. Tubasaba tubeeko omuntu gwe tuleeta, omuntu owama agenda okutuyamba okulaba nti at least 2021 tubaako ekyamagezi nekyetutuukako. Bobi Wine already yatugulidde we n'atulaga nti abavubuka tusobola okukola tusobola okukyusa obulamu bwaffe nga tuyita mu kukozesa just a mere paper. However much Museveni does, saying akapapula tekasobola mujja mu bukulembeze. But you people, I do believe, bwe mulonda nga bwe mwalonze Kyagulanyi mu Kyaddondo constituency, Museveni ne bw'alisitula ennyonyi okuzijja wane wa ennwanyi, he will go. Asobola okugenda. But what you have to do, muve mu byokwerumangana, muleke to building someone who has the capability of leading Uganda. Mutuyambe tubeeko omuntu gwe tuzimba. Era nze nsaba nnyo Bobi Wine ekyakulondesezza mukuwano, do whatever it takes okulaba nti you can achieve all the responsibilities abantu b'Ekyaddondo ze bakutaddemu okulaba nga ozituukiriza. And again nenyongera okugamba, don't stop there. Continue doing greats and greats and greats and greats, because you can make it. Your life at present, you are a man of changing. You keep on change. Don't stay on MPOGA meka kano kafoka ngekutte. Man, you still have a lot to go. You still have a long journey to go. Tetukwagala kubwa MP. We need that coward of His Excellency to sound it more from the ghetto into the entire Uganda. And I think we can make it. Abamba yagamba tasobola because no, who knew that Museveni can manage? Buli mukulembeze wa Uganda, he has a background. Ndabyeko be MP nga yali atambuza na sapato. Nalabako MP nga n'engatto ye bwe bagitungira nali mmanyiwo nga
always a president, I mean yalibeko omubaka wa Uganda, I mean a member of parliament. Mumanyi. So meaning every person aina jemvuddewe. Attending the history we have in Uganda, most of the leaders leading in Uganda bavudde in a poor family, a family without any history. So what I do believe, Bobi Wine, you can make it. The only thing we need from the opposition, you people, let us groom someone with capability yasobola okubeera ng'akozesa okuleadinga Uganda. Nabagamba nze naawe tunagattanga emitwe ne twogera ebigambo byaffe ate ne tubaako nga tubituukiriza. Nze mmanyi we can do something different, but nyongera okubeera nga mbasaba nti gwe bw'oterwanirire oteefeeko, no one is going to take care of you. Do your best okulaba nga at least otuukiriza ekyo kyolina okubeera nga otuukiriza. Obuvunaanyizibwa waffe okubeera nti tulina ettaffaali etuteeka ensi eri ensi yaffe. Buli mukulembeze, what makes you a citizen of a country, meaning not only by birth but even the things what you can do, I mean what you can contribute towards the development of your country, or okubeera nga mugifuula ey'omutindo. Whenever you raise up a flag, whenever you do something that can add on your country, kitegeeza it is a contribution. So naye tugikozese buli chance tuweebwa okulaba nti we can transform Uganda, let us do it. Mbasaba buli kisaawulirizanga programu eno bw'osangamu ekintu ekyenjawulo bw'oba ng'owuliddemu ekyomugaso bambi try to share with others, tubeere nga tutambulira awo mpola mpola. Maybe we cannot reach to everybody, but if we share through the media we can reach to an extent. Esobola okubeera nti we can preach these words okulaba nti Uganda tugifuula ey'enjawulo. Nsi nnungi era before nga bw'oyogera ku Uganda everybody abeera surprised. So Manga is a beautiful country, but we people who are living there, we don't know the importance of our country. We don't know the values in Uganda byeyina, because abakulembeze baffe batufudde abeebafu, batufudde abaana bato, batufudde abantu ab'okulowooleza. So kyembasaba tufube okulaba nga at least we can do something. We don't need to have a gun. You don't need to be a master degree holder. You don't need to be a professor. You don't need to be with a lot of education, but what you need is your aid. Omutwe nga gulowooza nga gumanyi what we have to do. Gwe bw'oba ng'opreachinzeyo abantu bataano, let us abantu bano kumanyi gino emyaka gye tulimu egitambula, manyi emyaka these days myaka gidduka nnyo, kwe kubeera nga tusomesa abantu be tulina okubeera abatamanyi, okubasomesa the value of the ballot paper. Era nze nandisuubidde nti now the most great task the opposition people you have now is to preach the word of ballot paper. What is the importance of that paper where you take someone and no more emyaka 5 kufuga? You still have that task. Let us do it within this period. Tusomesa abantu omugaso gw'okulonda kye ki. If you trust someone no more emyaka 5, kiki ky'oba omuwadde, kiki ky'oba omukwasizza? Bwe balimanya ekyo mujja kulaba ng'okulonda bwe mulonda you get someone gwe mwetaaga. Anyway, ebyo bigambo byange manyi gye muli mujja biwulira, ne buli awuliriza nkusaba sharing mpola mpola. You can subscribe on my channel. Ne tubeera nga twogerezeganya nga buli kaseera bw'oba olinayo kyonna leka tugatte obwongo tusobole okubeera nga tukolera wamu. Nze ani atabaagaliza kubeera bulungi, ne mbaagaliza buli kye mukola, buli kye mutuusaako engalo Mukama abaggulire. Buli ky'okwatako leka Mukama akuwa omukisa, oyongere okubeera nga oyongerako bwongezi. Era nkusabira ndi buli kaseera bw'ona ofulumanga mu nju yo leka wabeerengawo okwagala kwe, w'oneteeka omukono gwo n'ekigere kyo ky'osooka okustepping out kigende n'omukisa ogutaliiko buyinike. Mbaagaliza ekiseera ekirungi. May God bless you
mu buli kimu kye mukola for God and my country. Mwera.